eyaliko mutendesi wa KCCFC Mike Hilary Mutebi ayambalidde abatendesi naddala abatendeka mu liigi ya kuno abataagala kuwaba musaayi muto Mukisa kuzannya nti bakotogera eggwanga. Okwogera bino abadde aggulawo liigi ya bamusaayi muto eya Prosper Kids League etongozeddwa olunaku olwaleero nga yakugibwako akawuwa omwezi ogwokubiri omwaka ogujja. Ngawe nagambi kuba tudeyalinga tukola naye watiitiza abaana bano banankuba eddiba n'atamanya nti abaana bano be bajja obawangisa ki so kiva ku personality y'abatendesi. Bashir Mutyaba atwala omupiira gw'abaana abato mu FUFA ku lwa FUFA ategeezezza nti singa omupiira gw'abaana abato gwettanirwa ekimala ebiseera bya Uganda eby'omu maaso byakubeera bitangaavu. Well, tubadde tufuna a success ku lukalu lwa Africa naye tekitegeeza nti nno omupiira guba gukomye omupiira okuzimba omusambi process etwali bbanga ddeneko era nga bwe tuba bakusigala nga tufuna success eno twetaaga initiatives ez'enjawulo okulaba nti tukwata buli muwatwa. Tulonchinze Prosper Kids League twagala muleeta abaana basamba omupiira banyumirwe abala mujala nga abaana bamwe bayiza omupiira batujja kuba tuba training in form of a match. Uganda ezze ekola bulungi mipiira gy'abaana abato omuli okuwangula ekikopo kya Sekafa wabali wansi w'emyaka 15 ekyabali wansi w'emyaka 17 kwosa okutuuka ku final ya Africa Cup of Nations owabali wansi w'emyaka 20 ekyongera okuwa essuubi.